Stecia mayanja mwanyinaze Stecia ye mbaba kazi bensingo okwegomba mu bayimbi gwene Rebecca Jingo mwe mukuba kazi bensingo okwegomba kwazingo yagala Muzei Kagato akwogereko mukole story nga mu trending naye watu yagala ekyo kwata emitwalo ataano ogaweka nze nabanja makula TV n'ebintu byange ekinene nnyo bali bitwala miliyoni ekinene nnyonnya yafuuka kiwagi ne baagala okukozesa amaanyi buli kimu nga bakyakikozesa amaanyi mukwano gye byaggweranga si birungi planti Kagato akyakubanja ataano wagenda vaayo gwe boyita abalabe bo oba egimu kujala emikwano gyo gimuwa ebyama byo ajja kujja abyogere Trust me, omuntu omwavu bwaba akubanja akake aba akaagala kwagala butayagala. Kugambye nze namala mu bunaku ebbanga nabanja makula naye bwe nalabanga makula nga ndaba ayina ebyange kyokka mbaddala. Kwata emitwalo ataano gawe Kagato. Nze ndi ttiimu Kagato. Ndi ttiimu Muzei Kagato. Kubanga oba nange mmanje. Kagato manyizaako TV yange wa makula kuba tagimpanga. Makula atunda TV yange mu Ssema yagitundira mu Ssema. Makula pati. Makula mpa TV yange makula. Nange TV yange najigula emitwalo ana mwetaani wa haji. Makula n'ogitundira mu Ssema. N'ogiguza Scovia. Ssema wajiguza Scovia. Ssema wajiguza restaurant yo bagita Ssema. Wajiguza Scovia. Mchala mweru yali munene. Nange pek TV yange ntabuse. Naye ng'ekyamazima Stecia fa abanaku bwe tunyiiga oba bwe tuvaayo tuba tetutya kufa tuba tetutya kufiirwa tuba tetutya kuswala. Kagato gy'anagenda okuba ng'ayogera ng'ogamba kayogera ali ennyula wagenda baayo mikwano gyo gimuwa ebyama byo agenda byasa ayingire ne mbaana bo otandika okukaaba obuuze nti anyingidde nnyo. Kwata emitwalo ataano ogalinda ngenda kuterako emitwalo abiri kwata emitwalo asatu ogawe Kagato asirike ensi emujaji ngegaiye omusajja omukazi yakusasula muleke naye ng'okyazaayo omuliro tosobola never kuba gwe tojja kujja kwogera ku kigambo kiwemula okitegedde togenda wemula kale gena maso maamu naye nga nange ngenda banja TV kasukunji jako interview mbanje TV TV gw'ogimanyi gw'obanja TV waziwayo ba passport yange yagitundira mu Ssema nga kaseera gyazimpa tazimpanga makula makula mubanja sente za za TV naye akimanyi mbulamu mu bulamu bwe akimanyi anenzenga bangu ma kama tuvumya abayimbi tetukyatya naawe ate kati sikyatya ndi muzinyo ne woyogera ki tusobola wabula ki lwaki nzize njogere mmaze neŋŋamba kanjogere kozi mbadde ne holdings lwaki mmaze neŋŋamba kanjogere kubanga ndabye ngulabika weerabidde nga njagala kujjukiza n'okujjukiza nti wasasulwanga wasayininganga obujulizi weebuli buli wasasulwanga wasayininga ne bwenakwezanga sente ku mobile mine nakwesanga nakasimu I still have the messages sina kye nali nsangudde nzirinamu esente ze nakusasulanga n'amanyi gereeta byonna mbirina kati njagadde nkujjukize oyinza oba weerabira change mana natwawula nze bwe ndabanga omuntu gwe ndi naye mwinako ayina ekintu kyamaanyi nnyo mbulamu bwange nga ndaba ngenda tabuka naye I stay back nvaawo ne simwonoona ne kitutabuka bubi nnyo kati gwe muze embeera ekutte ebyaddala ekwerabiza gye tuvudde ekwerabiza bye tuyiseemu ekwerabiza kyendi gy'oli ekwerabiza gye nakujja gye twava ekwerabiza n'ebirungi bye nakola kyokka ng'osobola okujja nitudamu ne tukola
You can come and work. I still wish you the best. Nga wena linku wishinga. Sisu aku wishinga chibi. Tova kumulamu wa Muzei. Tova kumulamu wa tata. You know what to do if you need to get your money. You don't need any camera. Nebo nozigenda muchi kumi. Atuwa nebo gena ku CNN. You know what you're supposed to do. And then you get your money. Why do you lie people? Because of the small money you get. Sukari ziguze mbele wakanga ingirata walichi ogenda kulia. Atenga nzo chimanyi. Nti nsobolo teka we mbeera. Eo kuberanga you get something every day. So, tata angu mroji. Vahagurunga kusala. Ojukile. Wewe chitiwa. Ompe chitiwa. Ukolecho ino kola. Tugende masu. Nyongela nokuzamu amani. Mani Uganda tuka ne kuteka kuchisenge ni wecha wa ni wetamu. You can still stand. You can still stand. Situka tutambule Muzei. Embele malamu amani. Na ye topowa. Topowa tugende. Me, I am going to stand with you. Abantu bakufuna ko views. Besende za wazimba funanga wa mazo basasula. Baku wako. Muzei. Munange fetu nanyi naku ya fe. Mwanyi naze Stecia. Stecia. Sasuro musajja gwe bayita Kagato. Sasuro musajja gwe bayita Kagato. Kino kikugamba out of experience. Yali abanjizaako ku muntu omugagga. Asinga sente. Asinga obuvunaanyizibwa. Asinga obukulu. Asinga obukuumi. Asinga buli kimu. Omuntu akusinga bobo mbanja bintu bibiri byolina okukola. Kumuswaza ng'oyogera bikolobero bye. Wabu kumuroga. Stecia, kuata sento ziweka gato. Walake waku ideba machine. Nena agamba amule kemu naga tefitu wazungu watachimanyi. Ogenda kera kumachoda beyo muda la jaga. Meze nange bango bela kwa kugende bweru. Sima yanga Dubai. Ne bango watida kuchisawi. Ngomukazo ya bikoze. Nagambye. Bajja tuke isira bayingira ma abazadde, bayingira abaana, bayingira omwami, bayingira obulamu bwonna. Kwate mitwala aga. Ofuko omusiru ozisasule. Buli lwodda musiru osiri wala notuka ku stage ye. Ate justinu mmanyi mu nsi muno tewali muntu atakola kikolobero. Taliyo. Gwe buli wajja okwe defending ambu gwe tukola chikobero. Apana. Teri wanyoka muka watali muliro. Stecia kwata sento sasura omusajja. Kwato muwe mitwalo gya atano. Atako mewaga ame manjizako gungi nseja muja ajinga. Nze nagambe sinza kuva mu Kagato kubanga timu kubanja nange njagala mu wa sente. Wa manjizeko ka TV kaka kenalekera makula kiyatundira mushama. Stecia kwata sento ziwo omusajja. Agenda kuyingira. Ate gweyongera muddamu agenda kuyingira. Gwe bobo manyi nti oli ku higher level kuyiye. Kwata sendo sa suru musajje. Emitwala aga. Ziweze kasuko ba Zubedah. Tulabe content wagendo mmoja encha. Pozi ngapo bwe yagambye nti no zimba profile ya kuleta bantu Canada. Osome namba bakola paperwork. Nosome namba kale. Neze ngamba wandi kutesend nozi wumpozi. Nga mukola linya muli mukaza nyo kamwe mukola linya. Abantu bakukubire nti oli Canada tuyambeko. Kale. Eyari abanjiza ku mugagga za kugamba. Oyo Kagato. Sitayiro yeye mukumpi yange. Nga kubanze nali sivu masiwe. Siogera gambo ganene. Na ye. Agenda kunonya n'emikwano jojo ita mikwano jojo jigenda kuleta ebikolobero bimuwe. Wali abantu abakuina kenugu, wali abantu bewakola ebikolobero, ngatasa kujja mu kamera agenda bikwata biweka gato. Atenga bitufunga balina n'obujulizi. Nzaro yangu bidina nganze nali ngenda Dubai. Ne bankwatira ku kisaawe entebe. Onaye nga mpise woyo omukyala ne ngamba munnange. Biweka gato sinze.
Sijja biogera kya siji biogerako. Na yegwe. Kuwate mitu. Ngeda kuwe mitu wala abidi. Odete mitu wala asatu. Kale. Can we seize fire? When I get my 500,000. Tosa wa sonyi wa mtu lila. Kuruwadi lila si sobo la mso nyiwa. Kuwanga ni katonda ye kiona cha tadina wa chigambi lanti. Oliango omuntu no marumu wani yako no gama nti nsoboro zikuwa na yesi jazikuwa. Katonda na kulagira mso nyiwa. Kade ubaye katonda alina we yatugambira nti oliaza amanyanga. Mungu omliaza amanya tamwagalira ddala. Kakati awo sisobola. Ati we wali nyo muntu okwe ba pretenders. They are pretenders. Nti munadini nyo mwa Allah gwe nkulekedde. Allah ngo ndidde nti Allah munde omulekedde ondidde. Akwasiza Mungu. Wanji? Akwasiza Mungu. Nze mukwasiza. Ate ya dala yira. Ntiki. Nga kitegeze bigambo byayogera bitufu. Nange ndayira. Ndayira. Wallahi billahi tallahi. Wallahi billahi tallahi. I need my 500,000. Gamba ndi wallahi billahi tallahi manja Stecia. Wallahi billahi tallahi manja Stecia. Emitwara atano. Ejas passport yange. Jednamuwa. Natajireta, natampa communication ni, na guno guwaka, paka ruyaduka na agenda wa Canada. Tayadu. Okay, so it's a Friday. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Juma Karim. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tubagaliza Juma Enunji. Mugende musale ku Juma. Nibo utabagamba. Bantu nango laba. Tuino kwejukiza. Ah kwejukiza anti tuino bajukiza. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yagamba anti okujukiza ku kusala. Tugamba muntu ndi jangu tugende tusale. Adhani era wali waji uli langera yetaka kone chidi. Naji uli anasikala ngatu. Anti ate omanye swale iyo. Yonna. Gobo gendo kusara, ate ubaga akatonda agamanti, ate tejweta go utataga, nye baba debata genda kusara. Gwegenda, anti mpero gena funa zizo. Gwegenda, kasita. Mkwano, nenda tolimba. Tumaraga tatataga, soba, busobi, gogenda. Gobo gendo kusara, chukurubo ya zina. Bonaba nino waba waluwa wa siramu, bajukize, gobo gogo koze. Ukujukize okumanyi, bajukize. Ye, omugambe. Bannange bazinye. Waliyo omuntu okubanga adhani abamu tebajulira Muzei. Obutajulira ndi naye nyi aba. Toleta wano gundizo za bikuku. Bobo genda okusala genda nga weku kumanga achi weku kumanga. Wova waliwo abasira. Oyagala yingira jana weka. Wali ani go jagaliza. Wallahi banji mikwano jange njaga yingira nabo. Mama wange, abana bange. Ogwo genda kusigala bwe mikwano jaba singo obunji. Siba kujiyingira nawe ndo zoli sigala bweru napo. Ndiba kujiyingira insha Allah sala Allah kirize. Niba chali bange njaba bajiyingire. Atenze. Olai ko liwa kusigala bweru. Siri chali wo. Omanyira Muzei omanyira. Manyira. Wama it's a Friday. So tuli wano ku National Theatre ne mukojja Kagato unako ralero. Nesa wama jikize ramen hair spot. Isangi wa ukabowa kuchizimbe cha St. Anne. Basala kavili kava sajani wa kuyoyota kumutuwalo gonga neka wifi ukafunyi. Nofuni yako ne massage. So genda waba kuyoyote obelenga atola vikablu uji. Lero Juma orokuna. Omusilamu yana kurokuna ino sale njala. Newe pepeta. Atene wete kekele Juma. Na msajani we kubaka wowo nogena angatoko kola chi. Ounyavulu uji. Unakure Juma kwa gama norote kekeda. Owayo wachai. Aya no belango kula chi ngoretegekedde. Abantu manyiri no yito wachai. Juzi na bada onkola ne kasuku. Ne saimo anu tunendia nibatandika ye ngoli anyo. Simanyo lirubuto. Ne ngamba. Ngabala babi baguzo bimalawo. Bala bibaguze bimalawo. Oga era te waliwo. Abantu baje gama nti mvuma nnyo. Te waliwo Muzei. Nengamba kale kambaleke, lono jono gampeda. Bomotu ye na kati chino nchikugamba. Gwe mwota mwoyingire,
umanya nja kuyingira. Omutambara obo lugudde. Era nkoze live. Nenda banga abantu bakomentinga ku nyindo yange nene nnyo. Ye yiyo olina gwe weyazikake yabwe. Ate. Babere ne zaabwe. Bajja bawoza tufuna tulina asima bali bawulidde ng'osinda nti olina asima. Yadde n'okufuluta si fuluta. Kati ate nno nkugamba na kino. Ennyindo ennene ennungi kati eno yange togiraba njeyagalira mate sigenda kulungi wancha kuvuma kyokola bavumira wano mu bubi bwange njja kubavuma agamba ne nawe nti atisubira si kyoli wali osubira ki twategeeragana ku ki abantu erako ebimu nze sagala kummanyiira ne twakufunanga kirabo weyagalidde mu bukadde bwo ne lwakuba nino dulite wali social media bwe bulamu bwe mbaddemu okuva nsanvu mweji Nadjo, National Theatre of Kali kukuza njirao. Anaba mumu mba sikondo kerambu bevande ita. Zibakani. Kazi jabu. Zije kumbozi kanake kwa hijabu nation. Jabu mba kukofira yeyo. Mkore nga njamba deko. Ya hijabu nation. Yangu shafapu kukofira yeyo. Shafapu ina mbele. Shafapu ina mbele. Jazitu wako. Mkofira za hijabu nation. Mba jazitu fungira. Ne, wa itindoza yeyo mjia kumuleka. Ne, obani. Olaba namu abakyafu mu mulina. Ate. Ola Muzei. Azije tumala okutta omukago. So hijab nation. Kati tuguse okuva kati. Sirumba host. Ne bwakola tasikola ki? Tolumba host bannange. Osuse osuse. Katugambe nti nno kati ne host talumba ki? Ngoje ekyo tekijjeemu. Wama asatu mulumu agasti fenatu weiwe rugogot celebrating hijab. Aba na watali musidamu. Tituisa wa silamu boka. Ye wa mbagamande chitambo hijabu chitegeza musidamu. Ngokiririza mnyambale enungi. Ewe sechitiwa. Ewe sechitiwa. Muje celebrating mungeri yari halal. It's a fun day in a halal way. Muje vyo kunyumwa vinji nyo. Tuina yo bapano ya wa shei. Tuina yo okuli shei buyondo. Okuli shei Karim Kalisa. Okuli Shei Salim Bosa. So, kuliko Shei Bukari. Kuliko aba Shei Vanji. Seka chibi taliko. Seka chibi? Ye chibi. Yani oyo. Seka yoge. Chiti. Ninyo simani yoyo. Tanda confirminga seka chiti. Tanda confirminga. Mwagala. Fena tumwagala. Na yeka tusabendi tumwagala nga na ya tuwagala. Kwa bata tuwagala nga atuleka. Kolo zani otani kido mmanya tuwaite tiliyo. Ade. So, inakuzamaza asatu mulumu, we are celebrating hijab and modest. Mujetu nyomire, mzee agenda bayo. Nyinda kubera. Kuteboye walinga atude, mashallah, mkanzu yenjeru. Nga nafe tunekane kanye, muhijabu za feza black. Tui inayo networking, aba sila mbalese businesses abo zidaga. Banabu, iba sigolo kubanga baba wagira. Aba sila mtu chabula mwe chintu chokwe wagira. Chetuji ita, ndoza jiva ita solida. Tubula msolida. So, tuaga tufune kusolide yu. Ngabola babanyankole jebali na banyankole be wagira. Nze nina wali eri abanyankole be mmanye. Mama baba funa. Lwa kubantu oli yayogira bogezi kigamba kyalo nyankole ne badu somba banabe we bagula ne waleta bibi. Wanji? Bibi bagula. Tebagenda walala. Lodi, so tumula mu solide ya basiramu tujifune. Ante kibi wamanyi bintu bino bili byakula bakati oli abanyankole tubala bantu bwagenda walina ne mikwa nagule wa mukwano gwe oba munne bagulawo. Fwe bo tunakola solide yo. Bajja bi politicizinga waliwo bajja bi politicizinga nti abo bakola kino bali mu bino tola bavuga kunganirawo bali mu bino nga ate bali bote lya bayola bano babayoli ate bajja bayola mutugende yo twewagire bannange twe supporting HR tuleke nnyo kubanga twe kuba bwe kubi kwewa magezi kwewa magezi bawo bebangambye bwa bagenda okuyingira Hijab Nation Nye mngamba Muzei wali. Wanji? Muji ingire nga mjikuba Muzei mmote. Ya mkubila mkubizi mga nkutade wa. Wabade wa niye bada chogira. Mbubaka mbambu. Abaji tegese mbaba njini siba tukirivu. Mbuzo mtukirivu ya fana natia. Yawa badongo mbu siba tukirivu. Aniya so gundi ya Nabi Muhammad ibamada mga manti oli mtukirivu. Okulibanti asasa anye dini. Oba Jesus yele soko kubo mtukirivu. Mbadenga ma. Wolinako womanyi wonna ngabagamba nti St. Jesus nti mutuukirivu oba mutukuvu naye ate abatuukirivu balala n'olwekyo omuntu agedese ekintu akiteekayo mwe mukikole nga bwe kiteekeddwa okukolebwa so takugambye nti lyali nakumala kuba mutuukirivu sirina kumala kuba dokita okubannyonnyola nti okweyonja kirungi
njagala ne mbabuulira nti mweyonje n'omusawo abagambye nti okweyonja kyekireeta obulamu obulungi. So tetuli perfect naye tusaba mu lugendo luno lwe tutandise ffenna mungu atulungamirizeemu. So emitwalo etaano okuyingira wa ordinary emitwalo 10 emmeeza ya 3 million y'abantu 8 kuliko ebyokulya n'ebyokunywa omuvubuka ono naye atufuukiddemu ekizibu ali awo waggulu. Anti oyo Levland. Levland? Tumulaba nekoola muno namuŋŋoona. Tolaba nga alina koola. Wadde tukigendera nga ndikiba nekoola mu bulago togiraba. Eyo yekoola. Naye mugamba agende tukule. Kyekinyenyi ekisinga okuwangaala. Kitemera mu 2:5. Bakiyita batya ekyo? Namuŋŋoona. Gwe gye wali osula eri musala. Gye nali nsula. Gye nakulira. Eyo. Abantu babulira nti ate era nange nalina muŋŋoona abantu kye bava bambalowooza nti nze nkuzaala. Ate nti oli yaŋŋambye nti really. You're my biological father. Your biological father wa Zubedah. So. Mujia chijia mwe njawulo. Muzei ya komyeo na koralele. Muzei wa nimbe bintu vinji. Echi. Wanko ze sensobi. Hey. Te wangamba. Linda kudamo statement joko ze nakulimba. We nakoma wano kuchaza. Wanimba. Ntichi. Ebintu vinji. Ntichi. Stecia ya zemu na kudamo. Ati na kulimba konti tajja kunziramu. Ah. Kati bwe wanigambye nti wanimba ntanziremu nanziramu. Wanimba nti wali omanyikiddwa kuba nakulaba mutendo sisters. Ne nkulaba alaba mizanyi wano mingi. Nga gwe bw'olaba olaba ki? Nyanda oli muzanyi. Kakati ate lwaki obalina kulimba? N'otongama nti oyina embeera gy'oyitamu embi. Embi. Nti wali ofaanana bubi nnyo bwe bakutwalira mu Stecia. Kamba gwe wandabira mutendo sister nali ndabika bubi. Wali bwoti era. Ate kati lwaki ogamba nti Stecia. Ayinza nakulabako nembuvubuka. Kakati ate otandikira wogamba nti nalabikira bulungi mu Stecia and the house girl. Naye yagambe bwe yakutwala. Anti bwagamba kuba alowooza nti ensi temmanyi. Ensi yali emmanyi. Nze nyinza okugamba nti n'erinnya lye nnina lisinga eriryo. Kuba nze mbadde n'erinnya okumala emyaka 38 nga ndirina. 38. Wayingira ensiike ya bintu bino ddi? Mu 10 okutandika okuzannya ku stage ku National Theatre 1974. Nenzanya ku stage ya National Theatre nga tuzannya omuzannyo obulamu bwa Ssembirige. Oba 74 ye yali azaaliddwa kale ye yanteeka ku fomu. Aye agamba nti waakuyitira wali mu mbeera mbi. Nali mu ye musiru okutuuka ku leve eyo. Ng'ate ye yali bubi nnyo bw'aba yayita nze ate yali obubi. Kitegeeza ye ate yali bubi nnyo. Okuyita nze mu boostingira ekintu kye mubeereremu. Oyinza okuyita omuntu ali mumbe. Oyinza mbuulira ye yakakola show ng'ayisa obwana buli obubeera ku nguudo obugenda bulonda ebinyeebwa empeke z'ebinyeebwa oyita afaanana alabika atya? Mbuulira mwe mutera okukola ebintu kale naye yennyini ayogera ebyo ng'ayogera ng'atalina buwongo. Mbuulirayo vidiyo ye emu gye wakola ng'oyise bawala balabika bubi kubanga oyamba nnyo. Mbadde oyita balabika bulungi. Ajeyo bye akantu ke nasoko okubeeramu nga yakampita akajeyo abantu balina magezi abamu ayogera ebintu nga takoze script oba takoze kye tuyita prep ku kyagenda okwogera oyinza kati kuba bintu ati bi recording biri ku YouTube ajeyo gundi mwe nasokera okufulumira nga nakagenda bwe nali mfanana ndabika sizimba. I'm speaking what I am. Ebi sogera bogezi sigwira kintu. Ajeyo akatambi akalaga bwe nali mfanana bwe natandikira okuzannya mu Stecia and the house girl ne bwe mfanana kati abigire agamba abantu temulaba nti yali afanana bubi kale kyewuunyisa kale nze yali afanana bubi nga era mukazannya ake era nze gubalaba nga nze mba mulisa abantu bali basinganyumirwa muggwe nze simanyi nange mbiwulira ku baboda. Na wadani sokufu na baboda. Baboda banga abali bakunyumirwa nnyo. Kakati, omuntu wa yogera bwati abata manchi ayogera. Echi okubiri kyolina okumanya. Nze, emyaka gwobogama ena. Kale ebiri, jiwanda bila. Mwagamira, bwe wanfananyiza bwoti kakati bwe kyogenda era myaka ebiri. Agambe bwe yakulekawo wagwa. Kakati wano wendi nagwa. Anti yagambye, ni muzei jukirayo kimu, abantu bakozesa onkube. Baani abankozesa? Sate gedao ya badaga ndi balabebe bakoze sa. Toba na shallow mind wait. That's thinking shallowly. Toyo gera ngata obwongo bwo butaina basement.
Gamba, tozimba nganju kulutobazi nga ate teina musingi. Kati byoyogera byi baseless. Oyizo gamba mtu nti nyiride kubanga nalina mbwate buonagwa nja kugwa. Ndoza kati ndi kutaka. Ejo joli gwe wasituka nnyo. Gwe mbulira oba wali wasituka lwacho gamba ndi byetwali tukola tebyatambula. Bia kusara. Nga gwa, osituse, atene bikusara. Wanabana abasituse, ono mwana ayimba naro ongo yani. Obaba bongota, yani uyu. Gundi David Lutalo. Ya situka. Mm. Waduo chakula ni chisara. Kwa zina ya sazamu kuchivuru wawo. A chisazamu nga ya gadi, wambira jabara bie ntitemu, teli kondiusi. Hii, achita. Na ye gweno gama mbate twagwa untibwa ayada gama ndi abantu bali mukukozesa ne bani abankozesa balabebe lwaki kakati atandiso kwekwe katenti sinze mugamba nzite wali ngamba byenjogera byange kwa abantu bebanyini passport je nkubanja bukwata sente za passport yange jinakuwa zinakuwa uzimpe echo nchite siri na kirala che nkubanja siri na kirala che yagambi ayina gundi obuzibu bwe agamba nti gowera bidde stesha obwagwa nawo gwira ngangwira kontia ngwira kontia mbadenga matate ya nsula ngale med sente zange ya nsula you are doing it intentionally we fule mbwe otamulewa boyagwa ngase ogami ne otaza sente zo sizirina sisobola sizirina atobozirina why don't you give it to me. Urokubele inaba nabamu, mfekezi zimuliko. Nese sene mbekezi kwa geza. Nese manjifa kumiaka jifa. Gwebagami enti omuntu bwakula. Omutari wa roza anti muto ya siru walida mubibie. Ampi sende zange. Mtono nyonga buwa uzidaba. Na ye zange, nze zize sizikaya nirendara. Haya game mbunazo zikaya nira. Aina, agena kujia ujuri zobula ganti ya linga kusasula. Please, alemeku siru wala na kwebu za magezi. Na ya gambi enti ya tunyo nyore chevi vurunti biyatu sa. Ne tumugama enti ya chotu chiko zechi. Kuchimaze. Era walio ulideko nga mga mandiampe sende na zanya na tampa sende. Nzezo na chita kubaya nyinyo nyula nenchi kola chi. No chitegea. Mbade artist yukufa mnurukumu endansa avumwe nanga zanya. Nga tetufu na sende nga nenchi manya. Uliba nga mandi ya chivuru chetubade tukula biyatu saze. Obate biyavu demu sende nchi tegea ila. Alime kwekwe kwa mwechu katikale ntege di. Ezo nzita de. Siziba anja. Siza agara katizu. Nezo nebo gama anja. Ato zo jeyo mpe siza agara. Kwa ata sirinji zange mituwa raga. Atan. Ze nakuwa. Nga ntunze TV ya bana mange bencha alimba na katinti. TV na jichimiru wakuma ya jinguza ya limubi. In fact, kati nja chitu waranga kukua wali omubi. Na yenze mfaa kukua gire vyo mbukua wanda bidira. Wandu, mutia. Aha. Nkuletile kubifana nyibi yange. Ebi wera ko. Ebi ema begora bebo na limfana. Na gotobi daba ngako. Nabidaba. Na limfana na antia. Ade wali mulunji. Atandikira woku dongu antia. Ate yanda bisobulunji. Omanya abantu bamubala ba yeba abaya kulira mu mbera mbiga era labikabubi aloza nti siyo nabwe yali nze siri sira bikanga ko bubi kulira na mchivuga Kampala wakati yes acho mukiso mulungi ti nawe wenyini wamala mwali muba artist abawire emitwaro omukaga mu Uganda ngo yakalo kuzanya akazanyako lwaki lwe najira mwaga manti zemba nzija arabiko bubi urobo tegera omuchalo yali ne bintu byayogera oba no yagala gaininga sympathy oba yagala kiyo bali nachago ba yagala chikwate yo umanyibu boli abantu ba artisti ababadewe mabegawa, abamala nebagwa. Ayagala nyo okola ye chintu ye chinagugumula abantu bamugoberere afuke center of attraction. Abantu abamubo batandise dochira, abamu gama ntibye weko za nobyo nabi. Oliku abantu bakutegeera. Enacho boda ba yabada akole echo ngali na chagoba mwene, abamu temungachira bie. Yabada yagala kusome nandeyo je nabadenga, na ajisoma. Enyamba mujitikuwa ate mujijire. Na yebi na ajifu wa mumu uja bitegele. Uja bitegele. Ngabu abagami ndi atuwa alamantu. Jindi ajaba tuwa alamuwe Canada. Mube mulunje nambeli jibaba sumedde. That's it, human traffic. Omuntu kutuwa alamantu munsiyo nenda ranga. Torina lukusa. Baji ya kukuwa atanga gundi. Human trafficker. Obada yeyo joli gorozo. Olina yo farm. Oboli baku wa yo district. Oba. Olineo gutundu ba province nti mote kwa abantu boboja jozije ate era abantu okuma omanya abantu abasiru tebagwayo na babuyabuya ne mbuzi tezigwayo abalala bajja zikwata sindi baziweyo era badde bawolome ajja batwala ngabo yatwala abe Dubai yabatwala anti nange bwe ngambi ngera bwe ajja bakolera oyo talemwa ngera bwe yakola ku passport yange talemwa ajja batwala
atena avamu ekyobusiru bana natidde abantu basa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeah. Executive Captions presents the very first edition of Hijab Nation on the 31st of August 2024 at Lugogo Millennium Grounds. Join us as we celebrate modest dressing with lots of halal activities, including archery, Quran reciting, nasheed, kite flying, henna sessions, Islamic quiz, and many more. Don't forget, all women in black hijabs and men in white thobs. A table at 3M, VVIP seat at 380K, VIP 100K, and ordinary 50K. Stalls are available at very affordable rates. Sponsored by Radio 4, Pal FM, Muslim Channel, Jilibab House, Rashida Veils and Makeup, Sula Motors, Hana Events UG, Nexo Hotel, Sanctuary Juice, Glosh Designs and Events, Flory Flower World, Mimi's Glamour Palace, JJ Events, Ecop, Fancy Tables, Aisha Muslim Wear. Hijab Nation, the very first of its kind. Yeah. Mu message yampeza agamba ndi wali olowoza ndi bonage na mugundi. Banazi kuwa. Olwa agambye ntazirina. Na mara na agamba mwatu la na bayita ndi bane batubbi. Na kubide mama chini. Ne mubuze baba batutuza ko. Naka ye yazivako yabileka. Na agamba ndi sente ki. Naga izasimwa. Kati yatutuza ko. Ye baba manyi ndi bamubanje wachita bawa sente za. Hey. Na yenga to... So na yeye yabade yagaye yabatuza na ababulia ndi bamu yesi wa Ministry of Internal Affairs. To uli lan tategera. Obati wali wa Ministry of Internal Affairs. Ye akwata sana aziwo oli oli tiyaleta. Musiru. Kati lwachi wakwata sene no zitwala ogambe toli wa Internal Affairs. Wazitwala wa. Yaziwo omuntu gwe yesi gamanya aba. Atuwe atuwe receipt ko kubanga sente za passport basi agwagenzo jitsa sulira omuntu. Ozisa sula muchi. Mu bank. No little popular country goes as today. One go on the gable as in the game or Gambegundi. Yeah, you know, we gave a cigarette. Hey, you get into a Chiguag. That's retaining money in false pretenses. Send what you mean by the money to judge to call it up your passport, your number of money. Or gains at Temple, Mumanj interferes. Good was you were woundy. The Macquarie Sanya Tebu Yayabu. In Sydney, but they get a man to Bika Casa. Ateno wiki je tulimu jonyombe sezamu, tuwete gegera Hijab Nation. Abantu wa baby kilide, ngabu wa bambara, ngabu wa yambara, bie tugenda mu. Nuru echo, le makunta miyabantu wa yamba, be sabika ngabwe, abantu wa baby kilide ngabwe, le makubata miyabantu. Baja kuroza ntivo, naba baby kilide batyo. Balina, bako lebi yobiyokola. Bali imba bantu batyo. Okaka sadara, watutuza akonu tukamanti, bakuba. Ntisente, ozitudiza, atene tukuga, ngoma zo tukamanti bakuba. Ntina yuko utudize senti. Atende tukugama ntizisigaze. Uzisigaze ku on what ground. Kudiru uchi. Mchara watu. Lema kusiru wazabantu bakulaba. Bobogo bachakuda kufomu. Toita mungeri yeyi. Sijana ange kubeira au mkutunulile. Ngogama onyono ona. Bogama ndi. Mzei wange. Omagara wange. Tata wange. Otia. Ngonjo gererebie bie chigwagwa. Linda ko. Na hode nyagana ange kubuli. Hey. Mwali koba mkwano ni Stecia. Mba ya kuita tata. Hii. Tata, lwachito muzalo mwano. Aruwa. Ye, omuntu manjiba gama ndi ekimala obwesigwa. Muntu kubba wa asula. Mm. Babanga nsa subudo kunkolecho. Oyaba tuba tuchia subudo okutambulira bumu. Yavude mwono ebi ekidongo. Oba abantu. Abantu waja kuruza mvuma buvumi. We walanga nyoko ogele bintu abantu nebala kula bange mpute ute. Nampute ute chichi. Omuntu amala gogera ebitali imunsa. Abera mpute ute. Hey. Okugamba omuntu nti mitwala tano toja jinziliza. Just sente ze natunda mu TV yange. Abana bange ne baba bagenda ku mizigo okulaba endala bagenda ku miriraano balabe TV. Baba goba mu ntebe nti muveemu zete mudduga za ntebe. Kubanga gwe olina ki? TV. Sente zange za. Mm. Baba bagiraba. N'omuli okovaamu ekigambo ekyakulagidde ddala nti obwongo tobukozesezza. Mwogamba mbu ompe ennamba y'omusajja we bwedda gy'agaba mbu akole paperwork mbu yajja kunsasulira buli kimu. Yagambye amanyi obunaku embeera gy'olimu kati agitegeera Uganda enyiga. Eyina okuba ekunyize naye kati ye asobola okukuyamba. Asooka apakiremu abaana be ne nnyina bave mu mbeera embi. Asooka apakiremu ku baana bo bali. Abaana be bali yena nti. Tebamulabako. Babandi agadde okubeerawo nga tebalaba ku nyaabo. Uganda enyiga bwe yagambye. Ate nga agambye Uganda enyiga. Oyagala enyiga abaana bo. Nkitegedde. Ayagala Uganda enyiga abaana be. Lwaki baba twale. Abaana bawone embeera embi.
Sirooza nangi nyizo kubire yu mkade wange ni mulekeno. Aje, tubire yu mbire aji wani. Ngato sobode kwa tatano ganzi lizo. Yono nobu, hindi bagende ya sene meka. Milioni 13. Nga walemu wakusasule mitu wala atano, okulizili fundinga. Ukwate milioni 13 wakusasulirenze trip. Ntinzijeyo, bogus. Uyogira bichi. Ah. Eh? Ogambye ki? Bade banzijukizao. Wanje. Wangamba yali abatwala Dubai. Ya gambi yali abatwala Egypt. Na tutwala. Katugwa bade wera bidde. I'm going to go to the city. Obonja galiza guo kukamani nkwa galiza okulia. Leta sende nkulete de pira uwari. Orusinia. Nogenda notada. Obonja galiza. Obonja galiza. Nurecha limeku ogele hivyo. Nze sibi enja gala. Mubyo na nsinga kuhuli la rulimi ruli. Nsende zo zili wana. Nga nzirabako. Ate nkaka sensi. Nti. Sentezo buarizi impa buati. Sensi ya nti akute sende zangwe. Oba sade kusimu ya Zubedah. Oba kuyaka suku. Oba yaani, nibagama nisende Ssematimba, sende zozi hizo, totuleka anida. Nyenda kuda mukamera mbagambe nti, omukazi yamaze neye korachi. Neye nyula, sende zange nazi korachi. Nazi impa. Anjagaliza nyo, oduva nyoro emi yake ibili azimpa de. Nyenda kuda mukamera mbagambe, jia zinziriza. Nyea watari echo, njia ziba anja, paka. Adewa dufu na omuntu. Omuntu chi. Na gamba, ye na vayo, omuntu ye na mzee, kisa inzo vayo, na gamba mzee, njagalo umule. Umanyi umuntu kwa bagamandi gundi ya umule. Kabafu. Ayakala amfe. Muzei njagalo kakane. Stecia msonyi uwelila. Duachi. Sentezo zinzo. Umuntu huyo ya. Kusasulida. Nga nchitakale. Wachiriba chizena. Yenga nandi agade nyoli ya ziri ya zegana. Azirize. Manyenti sendezi na anzirize chi. Ya zinzirize. Nandi cha agade nyo. Ni yungu mtu omlala wazikuwa chita. Wazikuwa siri. Nchita. Wangu wa makulu kwa ya kakuza otibi ya banavu. Chenja gara katiza bada bange betibaja kubira mchububaro. Nga ori, yegana, alimba abantu nti najiranga bwendi. Olaba nti buli kasera chusa statementi, nti nali njira bwendi. Nali wakole. Olo na bandu naleba gama nti mulimu content. Nani? Mune Stecia. Nze cha inzo kuda mkola na ye content. Ola yegana nti sinina chen nali nkola. Bisambi bite dekaba mkubi ile simu tubele, abeleko ori na ange, nga putu ogeda. Ubanze nali nga simu andika nenzi mujira nenzi mweza yabuzera kwenda kati bo wagenda bo wamala okuandika kwade ne kukugwa bo bagamya nti buli jenna abera tena boneze naba wandikira na kizula nti buli bo wandika bafuka bazibunga buoli era bo twatukeyo bo yingira lite wada mu wandika ani yali ya wandiko olu nitandika kola nga collective effort Nibira nga collective a collective effort ate baya muntu omu teba ya muntu omu aliwa muntu wano gwe na kigamba A collective effort chosa agamanti na wandika. Mbogambi. Interi yali collective effort mwenna mutana credit. Anti kati nze. Kwa mwari bazanya oba amanya ati. Nze kati credit si kya ajagala. Nakita. Oyagala ata. Olunaku lwe nakola ki? Bisambirwa bantu sayo. Nenkizula nti ezagenda ko zali zimaze okulagania wandise. Ekyo ku bako kyenyega ku credit nenkita. Era sikinyeganga ko natunulira kuzanya ne focusinga ku ekyo ekyennakola obulungi I did it thoroughly well achiwakanya ate n'ekyo gaba mbu nisimanyi bwagira n'okoma genzanya deyo nagoroza byenzanya mbisanga babiwandise nzo olumpe ekintu ntegeera kyompadde ne mmanyi ekyo kikolera mugambe nti okyusa n'olulimi oluzungu okuluza mu Luganda ekyo sijja na kimugamba Kubanga gwanga lichimanyi ne genda bali linguistic wano bwe baba baagalo bichusa gwago bakobera they contact me ne bo gende makerere bwe baba gende kuchusa ne bajja kuyubisi kuba baba nyinti babeerawo abo kuyubisi ne ba contacting ne mbikola so aleme kulowoza nti nali bubi siberanga ko bubi gwe walowoza nti okunsanga nzije tuzanye kyekya nali bubi
nyabo nalina n'omulimu gwange nga ngukola era navanga awo nekugamba ningenze ku mulimu. Nina kyenzijukidde Muzei wangamba watambula ng'okuva Ematugga mpaka na Mugongo. Natambula ng'okugenda natambula ng'okuva Ematugga okugenda na Mugongo. Nga ntambula wenfunire ntambula. Bakuyitira bakuyitiranga ki crane. Nga kiriruda. Bine bisule mmotoka. Musiru kye yakyogedde ekyo. Mugwagwa ki? Yakibuulidde ani naye yakikkiriza. Yabadde ku live. Kureini kyeki? Live. Kureini kyeki? Kureini yene etwala ebimotoka. Kati omuntu obutategeera. Kwebatuuza emmotoka nga kureini ejja neyetulanze neyeteeka ku kiri. Nga bakutwalira mu maaso. Waliwo olunaku lwonna lwonna. Wabbe baali bigira nga tebasaba bikwata. Kureini kyaki? Agitubuulire ennamba ya kureini yatuleetanga. Kuba agimanyi yateekwa we yagipangisizanga ejja ennoni. Nze nkugamba bwe nti omuntu omu gwe mpa credit bamuyita Lawrence. Sir Lawrence. Lawrence Ssekimpi. Yangamba nga ntambula otuuke w'otuuka wonna gwe onkubire nti ndi wano. Ne ntambula nenva Ematugga, oluusi nansanga nga e Kawempe, oluusi nansanga ku City Square, oluusi nansanga nga ne mulindira nga ewande ge ya ku roundabout. Oluusi nansanga ebwayiise. Lawrence ng'avuga, asala amagezi gonna okuvuga n'antuukako. Nange nga mpambanye okutuuka. Bo okuva e Kampala okutuuka Ematugga ziri mailo meka? Mukwano nga walanyi. Ziri 10 minutes. 10 minutes. Naye nze nga ntambula ekitundu, Lawrence wangamba we namusanga. Nga kushimira ku crane. Nga alina emmotoka, Lawrence yali alina gundi buno bumotoka, yali alina by then Subaru. Nava mu Subaru, waliwo buno mmotoka bugaleeta obuleekaana ennyo ennaku zino. N'agula akamotoka kalanga mwankimira. So tojjukirako kutuula mu crane. Era ne crane sigimanyi era mbadde ngibuuza gwe nze sibimanyi. Era oli bwangamba crane. Tomanyi gye emmotoka yo kubateeka mmotoka. Break down. Oba oyogera ku. Esule mmotoka empya. Kaloda. Kaloda. Omuntu ayinza okuvuga eri mmotoka eri sule mmotoka empya anona omuntu. Kagamba nawe okozesa obwongo. Emmotoka eyo enywa amafuta genkanawo. Navuga ekimmotoka ekyo nti akivuga akitwala Ematugga nnona. Ye baali bazikiriza okutambula. Twatandika COVID nga teriyo mmotoka n'emu strictly yali etambula. Ntambula butambula. Mzee, mchalo oyo mnaba. Mchalo oyo yalwala. Na alwala bwabanga yababeerera ne mbulwadde bwe. Yalwala tuliruddwa. Mwandibadde mu kijjukira. Nze bwetuma yalwala mwaka ki? Sijjukira mwaka gwa Stecia gwe yalwalira. Mnenga Stecia yalwala ebbanga eddene. Nange nakimanya. Kati ate yatubeererangawo ng'ali bweru mulwadde. Yalwala bulwadde ki? Mutwe. Stecia yalwala omutwe ne batuukako nga bagenda namulongo. Headache. Nanti wabaya babera one mumbe. Yatubirira womuchi. Okutubirira womuchi. Yabalabirira. Okulabirira ani. Imwenga bemwali team. Kakati njagala
atwagambe tovuma host. Njagala olwale okuva olwaleero ensi etegeere. Kiba kya busiru okubanga olina awaka abantu. Era kiba oba oli mu bulenge ng'olina abantu awaka n'ogamba abantu nti mbalabirira. Oyagala nnyoko kyaba abalabirira abantu awaka oba abakampuni yo. Bw'oba omanyi nti gwe ate gw'ogambye nti gwe wali ogitwala. Oyagala ate owa mukwano y'abajja alabirira ebibyo. Stecia alina awo we yanyumya emboozi n'agamba alina ke nzijjukidde awo ke yagamba nti ajjukira olunaku nga byonna bigaanye naye nga talina na za air ticket. Ajja ati mukwano gwaffe sister n'amugulira air ticket. Naye teyatugamba ani yatwala sister. Sister? Yagamba teyamanya ajja ati yava Allah yamuleetera. Sister ki? Sister waffe, mukwano gwaffe. Tumuyita sister. Teyamanya. Mungu yamuleta ya atajali. Kachapizo ye yamuleta. Yeah? Kachapizo. Kachapizo. Ye yamuconnecting eh. Ye yakonnectinga ajati ku station. Ngara te yachitugambe ichondi kachapizo. Hata yinza kati nze byen nakolanga bilunja byogera. Uti buchatandika mu interview. Ulira nyali ale ira anti yatwala ajati ajati ogula ticket ngate bamwe bazale ira. Nani? Leira ato amale ira mkwano gwa ajati. Nidda kakati. Tegeza leira ye mu mutima ye yawulira anti bambi. Ayagaliza. Kangayambe ajati. Nakyo bayogera ayagala ave yachi achegana. Gundi. We just keep silent. Bate twagala nyo ku kujayo bintu bimu. Leira kalanzi. Njagala mukubire simu tojirina mukubire omubuze nti wamma olina kyomanyi kyonna kukugenda kwa gundi wamani waliwo omukyalo mugambe wone waliwo omukyalo agamba wano nti ye yatwala leire gundi wa hajati bamugulire tikiti wamma omanya wamanya akani ya mutwalayo kumukubire kyo bombuza nzinga ndi wano kuba mveko nga bamanyi nti either nimba obachi zisagala nnyo kogera bitaliwo mbadde ninda gwe kuba simu. N'olwekyo ebintu ebimu lema kwogera bintu bitaliimu. Kakati nnina kyenkubuuza. Eko olina abantu bameka? Nina nga nabe. Kale ekyo mukaaga. Oyinza okudda mu bantu n'ogamba nti obalabirira. Ate ntya. Oba olina amagezi. Mungu yampa obuvunaanyizibwa obwo. Ekyo kati tukomawo. Olina ekibiina ekizannya. Bwe muba mulina bye muzannya bali amakumi asatu. Osobola okuvaayo n'otandika okugamba nti obalabirira. Tolaba nti oba mwasa munyo. Tumala n'obatendeka nga tebalina kye balina ne bagenda ne tabanonooza n'ogamba Mungu amuweere y'omusa. Tolaba nti kati gwe nno ng'obatendese. Nze Stecia yantendeka. Yakuyitoza nnyo. Nali nga firimu zezannya emu zaali mmeka. It's because wali omaze okulaba nti nina byenkola ebitegeerekeka ebyali biyinza okubaako kye byongera omutindo ku kintu kyo. N'ompita. You called me on merit. No kunzikiriza in fact kube yampita yali bisambi bitereka wanzikiriza lwekyo kye wali ondabamu no ne kyennyinza okwongera kukimulira kye ndowooza nti project era nina kye najyongeramu era ndowooza nti bagyogerako leero because of me era bwe nagivaamu walaba gye yadda gwe ng'ate okyaliwo agamba nti gwe wansitula kale kola yeemu etambule teyakola yondala nga nvuddemu. Yakola. Yatambula etya. Nga yaluzumu. Kuba temwali mu bye nali nteeka mu byange. So nga ate era director yali omu, producer akyali omu, naye writer nga akyali omu. Nga gwe bagamba talina kye yali akola abivuddemu, ki ekyagendako, ekyeyongerako. Leila yavaamu ddi? Yavaamu mu 2022. N'abalekamu. Bw'avaamu, ne tuleeta mama ki. Kyamuggyamu. Nze sa ebintu byali wakati we ne Stecia be babimanyi. Naye ate ekirungi omanyire yira takyawa. Laba ate mu endi ate bwagamba nti nsijja kulowooza ku ebyo kankole kino. Kiri ky'obadde obuuzaako ekyokungeri kigundi gye yafunamu tiketi. Naye lwaki Stecia agamba temwamusiima? Ye yatusiima. Yabasiima. Muki? Okuba nti mpadde tumuwadde sente za tikiti za passport n'alyandye. Kasa akutwale Canada ne Uganda. Nze sisobola kugenda Canada nga Stecia yantutte. Kubanga tajja obanga abuliddwa emitwalo gyange ataano gya passport ng'akimanyidde ddala nti nagimuwa. Ate ogamba otyanti ojja kunsasulira obukadde 14.
tekisoboka tasobola era nange sisobola atwale nagambye ezo asoka atwale yo ko mwana wo mu kuba Uganda enyiga ngabo yagambye ayongereko omulala ayongereko omulala ayongereko omulala ebya azabi byayogera byonna byonna nebyo musimanyi bisende biki waliwo n'omwana yansindikiza nanga banange na waliwo gwoni bajita NK obake waliwo yabadde ayogera ko naye yamukola ebintu byebimu nabyo sagala byonjabiddamu ng'amaze okukola ki okusuka waino bwanasuka bwe yabadde akyakomi nabyo njabikujirayo lwaki Stecia alowooza okolagana ne balabebe balabe ba Stecia kitegeeza obamanyi sibamanyi lwaki agamba balabebe bakutuma mu Uganda mbadde mu music for so long abayimbi bonna abali ku myaka gyabo ba Stecia okudde emabega ababaddewo bonna abo bonna abajja mu bikungu ebyo bonna tumanyiganye kuba nali omu kubatendesi baki b'ebintu ebyo kati alowooza nti oba oliawo nyinza okuba nga ki nkolagana nze teriiyo ampa busente bwe nti nzije wano njogera ekyo gw'olowooza nti yabumpa ne nkuleetera ataano ne nkuteekamu n'ezinaaga zirya ne nkuteekamu n'ezinaagaana okuzinziriza kubanga abayimbi bali oli ayagala nkwogereko gwe yabyekoleranga what goes round comes back round ate wangamba luli bangambye mbu wagambye mbu Stecia omusinga okuyimba anji ntiki mbu omusinga okuyimba mutamanyi na kuyimba nze simanyi oba gyamanyi okuyimba sikumanyi simanyi byayimba naye nze neeyimbira ebyange ate bwe banyimba ndi muyimbi oba mpalana za kuyimba nze ate bye nyimba birala ye sibyayimba nze nyimba za maloboozi gw'okuba maloboozi kati Stecia yimba kibandi ye Stecia wa pop music ngoyimba kiki nze nyimba gye tuzita choral music tuwe makapela nakikolera kyeddoboozi ly'olina we wanyimbiramu olumunze wannema ojo nyimbire mwakayimba mu ddoboozi ng'ennyonza nkatwalira ennyabo omanye nze kye ndiko atookoze otya bwe nkumi nakayingiebintuyakamanyiiro mbadde nakatandika okuyingi olumbani mpulidde bubi awulidde bubi owulidde bubi nze okuyimba byennyimba siyinza kukola ebyo ate ebyo ne bwe nandibadde nga ndi muyimbi w'ebyo ate nze ejozefu sikwendi eyaabwe abawala be babiisana tebabawulira nga ono nantongo simanyi ono morini ono ani mbw ate ono yanziba emimiro ate ono yandoga bino kati bye babeeramu nze omuntu bw'ayingiramu ebyo nga gwe nkuta kwoyingiramu nti bandoga ekyo nkita gwe nkuta buti so Stecia talowooza nti oli talented n'okuyimba talented why would she call me Muzei wasoma kwenkana ky'oluzungu ng'olwogera nnyo gw'olowooza nti okusoma kuzze ku mulembe gwammwe kwakajja amasomero agali mu kibuga kuliko lyosinga obukulu kubuuzizza bubuuza amasomero agali mu Uganda bagazimbye ku mulembe gwammwe wasoma saasoma nnyabo ate entondo nazo zikunnemesezza sirina ntondo it's because I reason beyond your understanding gwe n'olowooza nti nina entondo atale waba reasoninga beyond my understanding wekyazi nedda nze era kyekyakumpisizza gwe wampise ng'omanyi nti byenjogera biri waggulunakuyisewa Muzei nsula wano nze nsula wano kakati ndowooza kati ndowooza hosti ba mulumba tumulumbe nakuyiseewa aye tomanyira nnyo nakuyiseewa webakuzeemu nze nakuzeemu nze omuntu eyeebikka yenna nfaananire oli ate ne sayizi omuntu eyeebikka yenna kati bwanfaanira nkusaba ssente zange zaasasula fenna ogera taniko twagala bansasule kale naye nze kimu sirina kabina tetujja kagula naye beera nga tolina nkwawule kwoli nkwawule sikulimba tokikola n'okagula njagala kukwawula gwe nneme kusense bulanga ate ja kusigala nga nkwagala kuba nyinza okwagala ennyo ate okusinga ne bwe nkubadde nkwagala ng'omwana wange so you are replacing her kati akulumba gwe nnumba luli mbadde nga njiwawo omubiri nga amulumba nga nfiirawo nze lwakuba mba kuziba ku mitimbagano naye n'abantu bonna ng'ensi ekimanyi nti nga bw'omuyingira nga nange nkola ki naye kati njagala oli akuyingire ate olaba mbadde njagala ombuulire ku abo ababadde bawoza mbu ijabu nation bagogenda balaba bagenda kujja balikodinge nze nkute
I was in Harvard. Harvard, you know, again, the movie of fee. You know, we are Professor Bonnie. Again, Harvard, no common is any maker. Dora Kumi. You went to Harvard? Yes. And came back with $10. After spending a lot of years. So, to yaga mtu yena kumanyira. Kumanyira, siku wagara. Unabulabia, uulira mpulira yuna weda na aga jigira. Mbana yu obugavu chibi. Okula, singa katia jimeka toka ya niyasindezo. Obusiru obubali. Muntu bwaba yenkana anze taka ya nila chintuche. Aba kaya nile takali ya abwebo lijone evi tunda na evi chimu. Na aba kaya nile ntebe bato. Bakulu. Nze manyiche njagara. Oyagala sente yo. Akajikwata aboba na damu okola ki? Tewali yakubiddeko yena ku nsonga zino. Oba mama wa Stecia, oba mkwano wa Stecia. Bodi yankubiddeko. Oba Salores. Manager we. Yakankubiddeko. Achari manager we bade banga babaya ukana. Baya ukana. Na ye yabadde ampi sente njagala kuogera nawe. No mtamwa mbudde. Samu wadde budde ku lunaku lwa kusatu ne simu wabudde ku lunaku lwa jjo olwokuna olwa leero aga mudwe muwadde obudde. Sawa zoro eguro njia kubanga mwadaba uru naku uruwa leo kufraide. Kwa sababu na njena sente. Nzati mpuli orulimi rumu. Mpuli orulimi rumu. Kwa ya kala njena njambo. Ni inga buwola ba ATM. He uli la rulimi ichi. Wandula sente. Sente. Uyingiza sente. Hakati gwebova orinacho ngamba chona. Ngambida u. Kubanga. Na wagano sule bintu ebi. Na wagano abantu wabo sule bintu. Nadalaka mpuliriza na awe. Olinga gwe chaziza. Nani nabade simanyi nze kulaba bye basura sazze kuba kusala misango jya bye basudde ate bobanga toyagala kaddi wa mangu we walanga nnyo kunonoza buli ekibaawo ekyo kita no buliriza no ba kuchicho no kaddi bona uliranga ate ni girase gudde ngero kyo oja kaddi wa girase ebula sedi meke na ko ngeja kaddi kufa ko bitakwata nnine emyaka emeka gwe no malo tuka mujange mbwe genda kubanga te kulya Kari. Tolumba osti. Anti gwe on soka. Nene bintu bimu wane bya sagara. Bana mujja gamba njo bandi mubi yo bachi. Na yesi bimu. Mbake na gambo lino mumwa. Siri na mumwa. Nze ndi muntu mulamu anti. Wallahi atoli muntu mulamu. Oyima mize yo somala mala ko mwa. Mbati sikuya ngongo yo. Nze wayo bakao we banyumba. No nyi gama sembere bategera ko. Njate mzee inga ya nyiza haba mulala. Gwobobo ya gara ukunda bakara yangi, rumba muwala wangi. Mwaba numba wajayo eliso, no jayo bulichimu, no rumbe nse. Na akasari nka jayo, ate sifa yoba wa military ya ndimu maato. Nenze nensi zinga nungambo nkoze bubi nyo. Anti nze saa gara. Nebanzi wa skripti ya badu ngwari obasi. Baga na kufanga tebaina kubazize yo kubba skripti. Kwe mora mora. Abantu that's echo chiri ebicho chiri intellect ama yo ebikolimo byo bikwata byaba kwata katika nkubulire kino olulimi lwange rutonzi echo nchikugamba olwalero bwe nkugamba ekibi kijja kutukako echo nchikugambi ndi mu kamera nti bwe nkugamba ekintu nti nkugambye kino kibi joli kijja kutukako sobo nze nkumanyi waka omanyi muwala kireke ekyo togenda nkugambira wonti echo kiveko Chito chikola. Ya, ati chino nti, echo chireke. Na yenze kugamba buye nti, siri na muntu gwe nina kobu zivu. Abantu wiba kuhina kobu zivu. Abantu wiba nina kobu zivu. Ya kusanze mirembe jo. Emiyake jojo namba de simulaba, sima nyinti jari. Toma nyinti, unda ikawaduwa msa sorabu wa debuno. Anti yangamba muwemwe mieze esatu. Ne muwa miyake eji. Katuwa unoge na tomu no nyengo muntu. Kati ne tuogera ngamba nti munnange mbeera eri ngabo eri bweti olabi otya kati bwogira bwoti natabuka navayo buvina jja yenjala zininzija ye misumali no mukomerera bwana abacha yagala okujja yenjala nga tuzijjayo nzo mutwe gwange akaivu yange ne hard disk nene
ebiri kwebiri kwebiri tujja tugende paka je tunakuba manye wali kuba ligende manye ndio bana ba social media buvuma hey. Ajabugula bukuvume nze ndi kuchi nange nasinzira je nsinzira eh waguze ne simu mpya nkutide nagunya nani ngo bagira bana kati bwe nkuyitako ukora ki ngakute simu mdooza mulala nsi tosobola kumpitako kati ngeri jo wagame ndi hosti tumute tumujira kiwandi kibuddeko kubanga kinzo kuva mwechi ate kitanyima obuzibu eh nobe chukati chingamba kiri kimu nze omuntu ali na magezi kwata bukwasi sente zange siba silina zidala sente ze nkubanja nga bwe nakugamba nti ezo nazikuwa nzijeka tuchite sagala kweriga nawe sagala demu kugamba bantu nti olinaji wanzija njagala bwo bogama nti go wandeta nti nalibubi mbadde nzanya mu filimu za Maria mundagire zonna naitu msubiro vayo ate yandivuddeyo kwa Maria mundoza bantu abakuzanyisiza mu filimu enyingi enyingi ya singa ate simula samula byeguro kuvanga mutonga mulaba kakati gwandabye myaka ebiri ogama nti nalibubi nga Maria makulabide myaka n'emyaka tasobola na tekisobola yoyomo gwe buza abantu bonna kale buli kibiina ekizanya wano kibuze bwe mbadde nfaanana n'emyaka gyonna ekikalu kyo tekivaayo ekyo nkimanyi nti daily smartness ye moto ye waffe kati nolwekyo toyinza kuŋŋamba kigambo kirala kyonna kyonna mama wo ali eri mu nyumba erimu n'ezisinki oba nga mmeka kye kirungi nti omanyiiyo ali obubi abo mama wo abeera mu nyumba bwetyo ng'oli bubi n'omulabirizi ng'oli bubi mama wo abeera bwatyo ng'ali nkumpi mu kibuga oli bagagga nno ate tali wafunda nti ali mukazigo ng'aba n'aba abalala bwe babeera okwenyiga okuva mu kibuga wakati ng'oli ku eka mu nyumba amatiri bona abagira babe bayinza ogyogera nze sikyogera nga nako ffe tukyogera ffe twagiraba n'olwekyo omukyalo oyo mugambe nti tewali bubi saali bubi kuba ate bw'ogamba nti nali bubi ng'ate ebyo nabikolera mu biseera wewankolera ki wetwabeerera naawe walaba ennyumba mpya nti nagimaze eggulo kakati awo aleme kwogera ebyo aleme kweswaza aleme kuswaza abantu bali mulimu ogwo aleme kuswaza abantu bambala nga ye n'abantu abali mu sayizi ye katonda yannyambye nti muwala wange anti dakati yannyambye muwala wange ye talina kabina bwe kati kodombeko kodombeko ai kodombeko madarasa tuna funi. Kuba ayinza okumufaanana ne tuvaawo bubi nga simanyi gwe nduvaawo naye. Ayinza okunda wabulabi mabega n'otandikirawo. Naye ebintu byonna byonna we binaava kati kuntunuzaamu era muddumu. Naagukyusa. Naaguzza. Kati as of now we cease fire. Lwaki? Nazifunye sente zange. Nazifunye. Oba ogenda zimpa kati. Tubeere wano okyogere nti ozimpadde nange njogere nti nkivuddemu ate nze kugambye nti ndi ngenda zikuwa sente why are you saying that we are seizing now kyeŋŋamba as of now kata natuddamu oba tetusizinga mpaka nga sente zabuze sizinga okusizinga nga mmaze kukwata ki mitwalo ataano sisaba kakadde era sisaba nsabe sibanja kakadde sibanja kakadde kamu emitwalo ebiri oba kumi oba ki manja emitwalo ataano kuba gye namuwa nsifaayo waliwo omukulu munno gwe mbadde naye wali naye ate wa industry agambye naye ebintu ebimu nze yembu yasonyiwa neyeerabira yasonyiwa anti ye towulira naye bwanejeeko nti sinze abadde yeyogerako nga ye mbu nze ndaba yandisonyiye n'akireka oli yandisonyiye n'azimpa
Kakati ya agambi ugasene mwazi msonyi wane mwazi vaa. Tuwa chisanga. Agambi alinawe tuwa wandikanga. Nga tusasudu. Nagamba achasirise. Abulintinge. Esimu nagamba esimu ya mloza. Yajireka. Esimu ya genda na yu. Aina kubu inu. Oli rede. Nze chendi rede mo chochi mani. Nti. Boya tunyo nyolanti sente. Zatambula bwezi. Ebya sente zoku zanyo tuwa bikola chi. Kakati nze chenja gara. Chimu sente zine mituwa lata nujendamu wa mkazi. Birina bita. Sini nawe nalimu sonyi hide. Atia. Nse nalirudawa. Nga ne mama chinene butuwa mkubide ya gambi nti. Chikora angako. Ya ya gara sente ze. Bwari ulilanti sente zaalizi sasula. Mama chinene na yemu liimba anganzi. Banange tufunewe. Tisesha wabako ze mputu. Duwachi. Tufunewe tuwe yamba tuwe mzei Kagato. Sente ze. Kupata jaku nzono mumanyo nchita. Ono tata wange bini abiri wabadde serious nonya bongera kasa ninga kakati ata aromba bulombi ngate nine zange ewa Stecia ninga aromba ndanonya bantu wasakwa sente muze yo tule icho chikole kululo senze tubanga nga agama nti nze nomba ate no ninga kakati nzate kandi tunonya abantu abakwa sente it's okay bini wabadde ngambye kumpa abiri oli siriasi. Nzi kwate sente zange azimpe twa neme kuddamu kunyega kigambo kyo neranja kujamba gamenti Stecia yamaze ne yennyula na azimpa sente zange. Stecia yagendo zikuwa kuba yetu subira nti ayinzo obutaziko. Ayinzo okuba yasibyello. Anti neranja kusigala na gamenti. Era yasiba na atazimpa anja ziba anja. Wagama ngagama nja kunda gako. Wagama nti aja kunda gako tu. Ngagamba kati yogera okwogera kukusasule. Anti omanyi kankubulire kino. Gwe bwogenda ng'ojja ku bantu ssente ndi ogenda bafunira passport. We can go legal. Nti omuntu bwati yamanya ge yegundi negundi kati ali Canada. Nawulidde ali Canada yanzijjako ssente ndi agenda kunfunira passport. Naagenda ssente zange bweziti. Period. Oyina baloya. Nse sirina baloya naye ekintu kasitamala okufuna kye bayita SD number. Kiba kimala bumazi ne bwe siba na baloya. Kubanga omuntu nga yakayingira mu kkooti yonna kati kanchi kugambe kino. Government yebe kuwa loya bobo omwetaga era bo yimirira muno bagamba njagala government empeyo loya omuwanda bamuleta kakati nze ne tekingana kunonyereza gundi council wa Canada waliwo omuntu omutambuze oba tourist oba ki ya tubako sendeza feza passport ali mu nsi gundi oba eyo mumumanyi waliwo omuntu ayingira ku immigration ne batamumanya jalaze na nakuza na malayo na wasula. Kati na bagene mpola. Wenzo gama nisi na baloya katika nkubulile. Familia ya fesinga mbaloya. Kubana inkaga mumu samu. Kuliko baloya asatu mmokaga. Tato ya zala bana inkaga musa. Kakati yecho nchikome zao. Harika tu nchikome zao ngambi yechi. Atipo imaro choge la tela nzire mwecho nondo beleze. Mbago wa zala bana inkaga musa. Mfamilia ya fu. Halimu ni mwaba ni doktor. Niba doktor mwibadi. Mwibutu wala bumugaga kalala. Mwibadi. Ba doctor nabana abange benzaala kuliko ba doctor babiri oh irani ko nali ngambye ntwale ne mama wu nganjagala yaba omwana muzukuru ya gundi we yaba mujanja ba he mutabani we he NFA is you can mugamba he so baloya tulina bajine shami malende na sister wa malende sister wa mbade ne davide Chami malende sister go sebanja malende company malende sebanja company advocate si yaf ye yamo ya family eh wali nsibambi ani sibambi company advocates ah bale tatano jabiraga jabiraga tabigenda kubabirunji abantu sente zinalikana abadama nyoli bubi bwaluwoza kakati aluwoze bakula banongo kalambulire yababe mu family yebana nzali obubi Ambulireka abantu baba. Alenga naye huyo oli botani. Ndi botanist. Botanist. Yeah. Kanina bintu wabiraga.
sibirungi anti agamba nti nze ndi muyayi nze sene zange ze manja nzagala nabo bonna abakuwaga when we go legal obayitanga ne babeerawo ne beewaga so anytime from now we shall go legal okay kumanja nzi lingine ngamati wai muna waliwo mtu gwena kunjirira passport yange na ambulako na duka na ulidali jindi tnt guka story reporting but you with Guru chimanyi ntino ndio musango teguvunda? Teguvunda. Zabi kemi pira. You are ready. Zabi kemi pira. Tugenda kuyimirira naye wonna we tuli batuli. Bandabe nga nyimiride bwe nenkana nga nkubanja sende zange nga wazinzi bako nga tompade passport yange onnimbye ntino ogenda jindetera nga tojireetanga. Bagambe nti nze mukyamo asabe ekyange. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha al-muslimin wal-muslimat, ehna hena nahawda shan nikallim ala hijab. Rabbina khalit kulli al-banat wa sitat talbis al-malabis di. When I get my 500,000. Toso wa sonyi wa mtu lila. Kuruwa lila sisobola mso nyiwa. Kumbanga katuonda ye kiona chajinza. Tadina wa achigambi lanti. Oliango omu ntu no marumu wani. Yako no gama nti nsobolo zikuwa na isi jazikuwa. Katuonda na kula gira mso nyiwa. Kade wabaye katuonda alina we ya tugambi lanti. Oliaza ama anyanga. Mungu omliaza ama anya tamuaga lila dada. Kati ya uo sisobola. Ah! Ati we wale nyo mtu okwe ba pretenders. They are pretenders. Nti muna dini nyo. Allah gwe nkulekede. Allah ngo ndide. Nti Allah munde omulekede ondide. Akwasiza Mungu. Wanji? Akwasiza Mungu. Nze mukwasiza. Ati ya dala yira. Ntichi. Nga chitegeze bigambo bya yogera bitufu. Nange ndayira. Ndayira. Wallahi billahi tallahi. Wallahi billahi tallahi. I need my 500,000. Gamma, wallahi billahi tallahi manja Stecia. Wallahi billahi tallahi manja Stecia. Emitwara atano, just passport yange, jednamua, natajireta, natampa communication, naguno guaka, paka ruyaduka na agenda wa Canada. Teyaduka. Kale wali. Yagenda. Andi yagami nze muyayi. Yagenda mu Wadde. Yagenda mu dwaliro kye Canada. Banadeze mu Canada yagenda mu dwaliro kye. Kala ngabwa aliwo asobola okutula gabwazi na mazina na ki. Akube ebifaananyi empapula ze dwaliro azitutere ku ki. Atugambye nti mbadde mu dwaliro egindi gye mpoli zizino. Si kye ngambye nze. Anti bakugamba nti where are you sick? Yes. Okay, produce your medical form. Mukoti yeri. Ateni no yizo kubijira. No weda vilo bitaputa. Ngo tomanyi naboba seti inga. Ngo ngani nina mwanyi muganda wange. Yari ya. By the way, mwanyi no mwanyi. Na nyaga etaka. Na kula ayagala gundi letters. Na jingiri da chinamo. Na china. Na saini inge bintu. Tuwali mukoti omulamu zinamu gama. Nga ya edani bari baroza nisijia bigo. Nzi koti njitege ira. Kuchitibwa amateka nga manyi. Kuba wenkulida waka. Right ne right sizozi manyi. Nabyo chonchi manyi. Omulamuzi na agamba muganda wange nti. Gwe ne baganda bobo nabe muli. Mude yomu kube bifana nyentana ze chikacha. Mwene za jaja wamu. Mbawade na kusatu mude. Nitugena nitukube bifana nyi. Nitugena nitubioza. Mukubiza. Omulamuzi na abitu sababu. Yomu wandika kebi vya amanyi mabega. Biwayo zeza. Nitubia wandika kako. Na agambo linti nkusibie miezi 18
olw'obulimba bw'olina. Lwaki? Nga ffenna twakuba ebifaananyi entaana z'ezimu. Ebifaananyi byonna bye mukubye bifaanagana. N'olwekyo gwe nkusibye emyezi ki? 18. Gwe mwaka gumu n'ekitundu nti lwaki? Kuba eddeeti gy'olaga nti jjajja wamwe yabasayiningira ettaka, entaana eraze obunanka ebiriko biraga nti yali yafadda. Ate ebituli mwe yayise okudda okusayiningira tebiriiko. Okitegeera kye ngamba? Gamba yassaako deeti ng'oli yali yafadda, ate n'atalaga we yayita kudda kukola ki? Kusayininga. So oyinza okujingirira bimedical form nti wali mulwadde naki, ne weerabira deeti mwewagendera ne mwewalwalira, ng'ate naffe tuzimanye eno. Therefore, noonya emitwalo gyange 5 egyali egya passport gy'otampa, nsobole okugenda nzongereko ate butoko ze nagira dda. Nalintoddeko zewatolako weziri nzirina n'olwaleero ne bwebaŋŋamba nti ampa ddagala 5 enkya nzongerako ne ŋŋenda nzijayo ki. Kasuku yadagambye okugulira TV. Kapaasi Kasuku anti yagambye okungulira akugulire naye 5 ogaagala anti zo sente zange sigala zange. Assalamu. Naziba ono bwagimpa ziri ziba tezikyalize zebakuwadde ozizaayo eri nti bampadde zino akwate kati tukole ti let's simplify afuna omuntu kwateko esente zange nze nzikwateko bwendi ntunulemunenanoonya abantu abakuwa ssente bwonaaaaamutonde bwange nina ekintu kimu nti mpuliriza nnyo abaana sayizi zo bwona kyonaaba okoze kati kyoyagala nkole nkiveemu njagala tukole ekisoboka oyagala ekintu kimu bwe nfuna ssente abantu nga bampadde mpe nkiveemu Stecia muveeko omute ye yalimanya ne mungu we olijja n'obeerawo ne weetonda ku lulwe mu kamera kuba kati tewali bawaali ba akkiriza nti kiwedde nze okujjako nze ate akivuddemu okusikangana mumikono tugamba gumba zikuwadde tweyanza zituwadde munnange kulwalirira nze nti taata wange akoze ekikulwa akusonyiye gwamanyi nzikiriza ono muwala wange abatulaba naye omala funa 5 ate nange sigalina wangi nange sigalina gawudeni zigira zaabika emipiira nedda nti ŋŋenda kugabe ŋŋenda kukuba luseke nze kati sifaayo nze kyenjagala kimu nakugambye era nayeyandibadde yazireeta jjo leero singa kati njogera yazimpadde so si kubanja sente zijje bannange sofa otawo si lwakuggwa ate tekisoboka ne nkubuulira nze ninga abanja zeeruweero abaazirwanako 31st August Hijab Nation Lugogo Millennium mujje tunyumire bwe tusibe tugenda okubeera mu hijabu zaffe za black nga tutaddeko enkofiira zaffe nga tutaddeko obukooti bwaffe kwegamba tugenda kunyuma nabo bagambe waliwo abagamba nti ndasana nnyo bagamba mbu olasana nnyo Muzei ayogera alinga ina wano kayingini bajje bandabeko ng'ate sireekaana nga siyomba nga ndi mu mudu zange za Hijab Nation balabe omuntu bw'afaanana n'abaagala babimbulizawo byonna byebogera munnamukanziye enjeru onekaane kani n'ebyo byonna bye boogera nga wabuuza nga oli ku social media obimbuuze mbikuddemu musibe bulungi mweraba naye baaba ate leero osusseewo olina okukoma